Mama Brian, webale munnange. Webale kulabira abantu bano. Amakago n'abantu bo. Ngezaako bangezaako. Nenda mutuukidde walungi. Akabaawo. Anti ensonga mugiraba. Anti sambye sambye mama. Kale kale. Mama tufumbi denyavo. Kale mwa michimba. Na mwa mwa bale kulia. Nunchi nyo kubanga genda yeso mwana mwana abiranga muzitonga mugumu namulambulunji
era n'obwongu bonna baba yewagadde kati ne jasomera asoma bulungi nnyo nungi nnyo wali badde okikola bwoto munna naye ate omutongole g'obuvunaanyizibwa kuno ku kitundu kyaffe okukola obuvunaanyizibwa bwe butyo era gw'osomesa n'ebyo nno bwe tokiraba nga kituufu era kigwanidde omusajja okubanga yaalya ennyama ennyingi kubanga nze newa kitange gye nakulira mmange yafumbanga enkoko naye nga tagiryako wadde ekifi ng'era n'ogiraba musiyaana ye kya muzizo emambo wange yafumbanga enkoko n'agigaba n'agimalawo nga taliddeko yadde ekifi naye ogwo mulembe gwa dda guli omulembe guno guliko abakyala bayirala enkoko kinawadda bagira bulungi n'abaana era kibayamba nnyo nabwe kityo kyalibadde nti ffe abasajja tukifula nga kalombolombo n'ennono wano mu buganda abakyala okula ennyama n'enkoko era kino ne mu uganda olina okutwaliza awamu kirowoozeeko mwami kiyimba oli mutuufu kuba n'ekitange yagambanga nti ekitiibwa ky'omusajja yonna kiva mu kulabirira maka ge yali mugezi nnyo yali mugezi nnyo kitaawo era nejjusiza obutakulabirawo nga bukyali amagezi gompadde malungi nnyo kati ŋŋenda kuteekawo enkyukakyuka kukyetaagisa nkukakasa abaana bo bano ne mukyalawo bajja kuba basanyufu nnyo okulyako ekijulo ky'ennyama nga bali naawe neyanze amazima gakuweebwa muno munange era n'amagezi muliro ogugwo gwako wa mulirwana saabasajja yakulaba kuba obuvunanyizibwa mutongole tweyanzeegeweamina ng'ogudde kikowukowu ekanyama omukuto era kyemmanyi naaba ekijanja kiri ekyo kibakubye ekigo vaawo naawe Esta, watala. Bene sakapo. Ine bale mikwano. Sasa fumbye bulungi. Nedda mukwano. Gwe oli kafulumu ekyo. Enva mpitirivu nnyo. Naye era nzaagadde nnyo. Nina sazeewo ngene n'enkyukakyuka nga ffenna kati tuteekeddwa okulya ennyama. Nga lwaki manziri obwomu? Wateeseza bulungi taata Brian naye nze era ngenda kulyako katono. Obadde otya? Liira ddala ennyama ekumala. Nare gwe engeri gy'oli bw'otyo omuntu akayeetaaga okufunira ddala ebiriisa ebiba mu nnyama njagala gwe n'abaana bange kati mube nga muli ennyama ffenna mube nga muli balamu bulungi ade musanyusa kiweewa teyanzanyo tata Brian lyalyalya essente bwe zinaatuggwako ezigula ennyama tunaasala obugezi bwonna naye nga tulidde Brian kali katya mutandika kusubira